Okulwanagana n'embeera ey'okukola ku nguudo mu kitundu kino, oluguudo lwa Naakulabye Kasubi Namuŋoona, oluguudo olwo olukulu, World Bank yatuterako sente, naye gavumenti ebadde eremesezza nnyo okutuwa sente ez'okuliyirira abantu ku mabbali. Era lwali ne lusooka ne lukoma ku junction e Kasubi. Katwatandise oddugaziya lubeere dual lane okuva e Kasubi paka Namuŋoona, naye era tukyafaafaagana n'ensonga y'okusasula abantu ku mabbali. Gavumenti sente ebadde tenazituwa, naye ngaera tugenda kukikolako. Tulina okukola akatale ak'omulembe, era tukiremerako nnyo. Abantu abakasubi babonaabona n'embeera ey'okukola. Omwami Yoweri Museveni yagamba gavumenti egenda kutuwa ensimbi okuzimba obutale bubiri bubiri buli division. Akamu ku butale bwe tutegese okuzimba ke Kasubi, naye gavumenti ekyagaanya okutuwa sente ezo n'okutuusa olwaleero. Abantu b'e Rubaga ne ttiimu gye tuyise nayo twagala tugyewo embeera enyigiriza abantu b'omu Rubaga. Mukimanyi tulina obutale obukyasinze obunene, mukimanyi tulina slums ezikyasinze obunene, mukimanyi Northern Bypass bamenya amayumba g'abantu, mukimanyi abantu b'e Lubigi basengukira ewaffe. Nze gye mpangalira e Lubya, abantu baffe bafubye balwanyise embeera, naye embeera esigadde y'emu. Twagala tulwanyise amateeka agabinika emisolo egiremesa abantu okubeera mu mbeera eyagaza. Okubeera nti no waliwo abaagala okuwamba ekibuga, nga kyebaagala bamufuna mpola babulire ekibuga, bakibalekere bo bateekemu bizimbe. Tebalina na pulaani, bawambe buli kimu. Eyo Uganda etakolera buli muntu tuteekwa okugirwanyisa. Ndi wano olunaku lwaleero nga nze okuwagira omuloodi wewa nga nesimbyewo Mityana Municipality. Nkikakasa nti omuloodi waatali mu kibuga, aba opposition tuyogayoga. Njagala obbakakasa nti Lukwago kyuma kyekiyimirizaawo ekibuga Kampala, ate mpagi nnene nnyo mu opposition. Nolwekyo ekindeese olwaleero kwe kuwagira empagi y'opposition esinga obunene olunaku lwaleero.